Mukama yebazibwe. Hallelujah. Amen. Twebaza Katonda kulwa crusade. Crusade eno Katonda akola bikulu, akola binene. Fuse ensonga. Tukyakiririza ddala nga bwe twatulanga tukinyweza nti Yesu alokola era awonya. Olubabu gw'omuliro gwaka. So singa nnyo okwebaza abakanyigako n'akasheyalinga n'akanyigako n'abaako gwakaweereza n'abaako gwakasindikira. Ogwo gwe mulimu gw'omukulisitaayo. Amazima g'otegedde gasaasaanye galeekaane. Toyinza gaa nti enjiri nzibu okubuulira. Yogera ekyo ky'otegedde. Tinali mulwadde n'empona. Kinze nali simanyi kino. Ekyo ky'oyogera y'enjiri. Mukama tukwebaza mu lukuŋŋaana luno tabamiruka mu njiri eno lubabu. Buli omu olubabu gwe lunotuukako lumutuukeko. Tulokolebwe, buli muntu alokolebwe okuyingira mu Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Amen. Mikwano gyaffe tuli ku last chance to the Catholic Church oba eri abakatuliki omukisa oguweereddwayo nga naffe abaabivaamu edda nga tuddayoko okuddamu okulaba nga tukyalira ebintu bye twali twaleka naye ng'ekituzizzaayo kulaba nga wabaawo omuntu omulala awona alokolebwa asimattuka wabeewo alaba bye twalaba ebyatugobayo. N'olwekyo tubaaniriza mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Twazzeemu okukwata ku bitabo nga katikisimu, twazzeemu okwogera ku bigambo nga sikapulayi, twazzeemu okwogera ku bigambo nga kofirimansiyo, okwogera ku bigambo ng'omugigi, twazzeemu tukyalira ebigambo nga lozale oba sapule, ng'ebibuuzo ebikulu bibuuza ebintu ebyo bivaawa bye tutalaba mu Bayibuli byayitawa okwesanga mu kanisa oba mu ekereziya ng'ate Yesu bwe yali agenda yaleka atusuubiza nti nteeka ekkanisa yange ku lwazi n'emiryango gy'emagombe tegiri giyinza. Ekizibu kyavaawa. So twagala okwebaza Katonda. Twatandika ku masakalamentu nga sineeyongerayo Reverend Gerard Mukuye waali katubuuzeeko mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mbalamusizza nnyo mu linnya lya Yesu Kristo. Eddoboozi libakoowu buli olukya naye tujja kwogera tutuuke n'okufuluta obufuluusi ng'omusajja ali mu kibuga Kampala takyayogera abuulira njiri naye agira bugizi. Bino tubikola lwa bulumi nti mu Uganda specifically batusanga tuli mu byaffe bonna ne bayingirawo buli omu ng'aleeta bibye. Sikirabamu na buzibu bwe tuddayo ne tukebera ebintu tuli tetwalina busobozi, tetwalina budde, tetwalina bikozesebwa, tetwalina bitabo, naye abasajja bano keka abatanda ne bawandiika ebitabo byonna tubikebere, byonna tubibuuze. Kuba Bayibuli eyogera mu kitabo ky'Abaloma Abaluumi essula 10 abooluganda kyenjagala mu mutima gwange era kyensaba Katonda ku lwabwe kye kino balokoke. Olwokubiri, kubanga mbategeeza nga balina okunyiikirira mu Katonda naye si mu kutegeera.
baba banyiikivu naye nga bw'onoonya okunyiikira okwo kuweebuuka mu kutegeera. Kuweebuuka mu kutegeera. Commitment has nothing to do with the truth. Kyokwewaayo tebirina we bikwataganira n'amazima. Birala nnyo byawukana. A thief is committed. Buli ddiini eri committed. Ekyo tekitugaana kukebera. Mukkirize tubikebere. Tukebere emikolo gyonna. Tukebere buli mukolo. Guno ani yakulagira? Guno gwani yakulagira okukola kino? N'abalokole temufaayo. Namwe tujja bakebera. Tubabuuze. Mutunnyonnyola emikolo gye mukola. Twagiwandiise. Tugirina. Tubuuza ddiini emwemu. Si lwa bubi. Naye lwakuba tugiise na chansi. Okumanya chansi. Omuntu naddayo akusomera ebitabo byo. Akubuuza ebibuuzo. Mu bitabo byo. Mu bitabo byo. Nga takuyise na kuyita mangu. Jangu otwegatteko. Naye n'ebibyo nga yabisomye. Guno mukisa. Si kulwa ng'ogenda mu Geyeena. Musumba emabegako awo Faaza Lukodo yagamba abalokole tibaddeyo basome ebintu byabwe babikugukemu babifunemu ebbaluwa babifunemu obuwandiike ne beekalakasa ne bayomba. Nakati bakyayomba. Obagezaamu otya okusoma? Omwoyo ababikkulira. Kaakati tuzze tukebera. Olwayo point eri bweti. Amasakalamenti gali 7. Ganywezebwa canonical laws. Canon 1 ne Canon 4. Galina amateeka amakulu agagawanirira agakateekako entiisa. Bw'oyogerako erimu n'olivoola olangirirwa okubeera anathema. Ku masakalamenti n'omala ogatyoboola oba tokyagwana kubeera mu lubu. Oba n'ogaa nti erimu terirokola. Oba olangiriddwa. Kati olwayo twakubuuza bannyini kugagaba baweza amasakalamenti 7. Bagafuna. Manyi kirala okuwaayo kintu naye oyinza okugaba kyotalina. Tugenze ku sakalamenti. Olwaleero tuli ku sakalamenti. Saabasakalamenti baliyita matrimony. Matrimony. Yogere mu Luganda. Matrimonio. Esakalamenti eryo lyeri obufumbo. Obufumbo lyerimu ku masakalamenti 7. Jukira ganywezebwa teri ateekwa gavoola wadde ogambako erimu nti terirokola nti oba teriyamba muntu. Olwaleero twagala kubuuza basosodooti muyina sakalamenti erya matrimonio? Reverend Father mwalifuna n'eryo? Paapa muzeyi Paapa agaba amasakalamenti gonna osibirako n'abantu ebibi. Bakukwasa n'obuyinza bwonna. Yalina ebisumuluzo by'ekereziya. Mu 1807 Papa was declared to be infallible. The Pope. In 1870. 1807 olukiiko ne lutuula ne lugamba ne lutongoza ti ku mulundi guno okuva leero Papa ekigambo kyayogera tekibuuzibwa bibuuzo kiba kituufu gaba mazima ag'enkomeredde. Mu bufunze. Funza. Papa takola nsobi. Mutuukirivu. That is what we call infallibility. In 1870, the Pope was declared infallible. Takola nsobi.
oluvannyuma lw'ensobi ze yali bapapa abaliwo ze bakolanga ze bajjanga bakola omusajja naga nti ensi ya rectangle Galileewo Galileeyi ne bavayo ne baga no ensi eri ovo ne bamutwala mu kanso n'omusango ne gumusinga ng'awo wonna bagezaako oga nti paapa tawubwa kyayogedde kibaweewaawo era amiina kubanga yali mu kifo kya Katonda wano ku nsi ye mukiise wa Katonda ku nsi ye mukiise wa Katonda ku nsi ye kati olwo ne kitegeeza nti yakolera mu kifaananyi kya Katonda Bayibuli egambye nti Katonda n'agamba tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe era mu ngeri yaffe Paapa Pius ow'e11 eyaliwo mu 1922 mpaka ku 1939 yagamba bw'ati you know that I am the Holy Father timumanyire ddala nti yenze taata omutukuvu the representative of God on earth era omukiise wa Katonda ku nsi the vicar of Christ era omukiise wa Kristo which means I am God ekitegeeza ti ndi Katonda earth ku nsi kati ekyo bwe bamala Paapa Pius okuva leero ekiteekawo nakyo mu 1928 kubanga gino emyaka yali batuwadde gye yabeerera paapa 1928 omugagga ne yeerangirira tiye Katonda ku nsi era enkofiira neeba ya mitendera 3 yeno paapa gy'ayambala yeeyo kaakati omugagga ono Paapa Pius amala okugandye Katonda ku nsi kitegeeza infallibility neyeyongera okunywera neguma Katonda takola nsobi paapa aba Katonda ku nsi bw'abanga Katonda ne bamusako ekigambo infallible amakulu ku masakalamenti yo tafunako n'erimu mutukuvu kati teyeetaaga confirmation teyeetaaga baptizimu teyeetaaga batisimu nnyonnyola teyeetaaga ukalisitiya naye tamufuna ukalisitiya abawerekerako obuwerekezi mu kulya is God yiyiga ate nga ukalisitiya bwe liba sakalamentu nga Kristo mwena ayingira mu ukalisitiya tulyoke tufune komunyo kati ye bw'amenya naga nti n'amenya omugaati takomba ate Katonda alya munne aba yeeridde aba tebayiseze tuba tufunyewo Katonda omusezi aba amulidde bassebo ne bannyabo era bwe yamanya essakalamentu eryo olw'okuba beeteeka mu kifo eky'obwa Katonda Katonda tawasa Holy Father talina kuwasa tawasa gwe saaba Kristo teyawasa ate fiika awase tekisoboka Katonda teyawasa ate omukiiseewe awase talina kuwasa ekiruma n'aweera okuwasa eyo esakalamenti luli mu katikisimu ogenda kunkeberera peegi katikisimu y'abasooka mulimu esakalamenti eyo katikisimu y'abakulu mweriri Papa Paulo ow'omukaaga yali kaatiriza ate singa mbadde wakulangirira paapa omutukuvuko nandirangiridde Papa Paulo ow'omukaaga nti ye mutukuvuko ng'osinzidde ku nsonga kimusumba yasomesa esakalamenti ly'obufumbo ne bumulema bulemi naye ng'ali nnyonnyodde mu bulamba bwali yannyonnyola n'agamba olina kuwasa omukazi omu buli mukatuliki omu mu bukatikisimu y'abakulu owasa omukazi omu
chapter 7 papa Paulo ng'ayogera mu encyclical letters ze eziri mu katikisimu eyo owasa omukazi omu n'asomesa nti okufumbirigana wekutandikira creation wetandikira n'agoba family planning n'agoba abortion okujjamu embuto n'agoba euthanasia okimanyi kyeki ekyo musumba okutta omuntu omutaasa obulumi kino kyabasawo mbu bamwanguyeeko nnyo. That is euthanasia. Killing somebody such that he may not suffer a lot. Oba omuyamba omukendeereze ku bulumi ebyo byonna n'abigoba nannyonnyola ebintu eby'amagezi byamulema kukola bukozi nannyonnyola right z'omuntu kati ye si muntu era ye n'atawasa ekiruma n'agaana n'abasosodoti okuwasa. Kikubuza saagala meetu eryo muzeeyi njaddituukako ojja ddituukako kati ekintu kye mwerijjako si buli muntu yenna nti akisobola. Matayo 19 Yesu abatume baali baagala okimuleeterezaako n'abagamba si buli omu nti akisobola, baagala okusimba doctrine. Matayo 19 olunyiri lwa 11 lwa 11 otyo webale kumpa lunyiri 19:11 agambye bw'ati kanve ku lwa 10 soma abayigirizwa ne bamugamba nti ebigambo by'omusajja n'omukazi ne mukazi we bwe babiri bwe bityo si kirungi kuwasa. Yesu n'amanya abantu bagenda okusimba doctrine, bagenda okukigobamu abantu, bagenda okugoba bannaabwe mu kuwasa. N'abagamba nti abantu bonna tebakiyinza, tebayinza nakikkiriza, tebayinza kukkiriza kigambo ekyo okuggyako wabula abaakiweebwa, kubanga waliwo n'amenya kirasi ezisatu n'agamba waliwo abeera awa bokka, Eunuchs abeera awa bokka, waliwo abaalayibwa abantu, waliwo n'abaalayibwa Katonda, nga Katonda ye yabalaawa. Basebo ani yabalaawa? Papa ani yakulaawa? Abasosodoti ani yabalaawa? Mweraawa mwekka? Bantu be babalaawa oba Katonda yabalaawa? Omanyi nno kye tuyita okulaawa, kubanga waliwo omuntu awulira ekigambo okulaawa nga gwe gusose n'okukiwulira mu Bayibuli. Ekigambo kye bayita okulaawa ojja kuddayo, ojja kusoma Danyeri essuula esooka, ojja okusanga obunyonnyofu bw'ekigambo ekyo. Bwe bakwata ba Danyeri nga babatwala mu nsi y'e Babilooni, lw'okuba baali bakuweereza mu maaso ga kabaka, kabaka n'atowa ekiragiro babatwale babakasitwetinge, babaggyeko obusobozi bw'amaanyi g'ekisajja, obusobozi bw'okuzaala, obusobozi bw'obyokwegatta. Obusobozi baabujjangawo. Katonda be yalaawa oba tokoleera toba baazaalibwa bwe batyo, oba oli impotent baazaalibwa bwe batyo. Gwe nga ne bwona oli ebinaakani, ne bwona ogaaya amayirungi, ne bwona ogamba ogenda kumira simanyi kunkumanga. Buli abaana batambuze ensigo za kunkumanga. Ne bwona oli omulondo buli lunaku n'okulya ekyenkya n'ekyeggulu, nga Katonda yakulaawa, gwaba ye yakulaawa. Bayibuli eyo kirasi ekitaddewo kitegeeza temugwa mu eyo levu. Buli akeera ku makya, buli akyaliramu amaanyi
agasituka ng'omusajja nga batule kuliko omuliro Katonda teyakulaawa nga saluti kweziri nga saluti gwe kasitookera nga Katonda takulaawanga. Kyogamba Reverend abayagala kubuuza gwe ssebo Mukama yakulaawa singa siki obula ogenda ng'okebera omu ku omu netubagoba mu busosodoti ani yakulaawa Katonda balaaya abaava mu mbuto z'abanyaabwe nga balaawe tebakola. Bana baganda babateekako ekintu mbwe endiga yabatomera mukyogere mu lujjudde muveeyo mugamba abakristu nti endiga mwe yabatomera bweba teyabatomera oba ojja kuwasa. Era mbakuba na muganda wange nandi mutudde ne mu kooti ekooti emuwaliriza okuwasa yandiwasizza kubanga endiga bweba teyakutomera kitegeeza Katonda ebigendererwa bye biba bikyali biramba nga yabisaawo. Kati kule namba 2 abeera awa bokka obaako kye weekozeeko nojja mu gaasi. Kati abeera awa bokka Yesu bayogerako abalayibwa Katonda kitegeeza will of God. Bwe kitobe kiri mu kuteesa kwa Katonda. Ate abantu ngamba abeera awa bokka manyi abeera awa bokka bobe ebireebera will of them, will of man. Nga bw'oneeyita mu kuweereza nga bw'ona okumba ebibyo ekkulu nga teribiriimu oli ku bintu byo ng'olina n'ensonga zo. Abawala babbi, abawala bazibu, abakazi bavuma, abakazi balya nnyo, abakazi batawaanya, ng'olina ensonga zo. Olina bisitoola ebyo. Kyokka ate waliwo ne gye tuyita abaalayibwa abantu. Poliisi yakusamba n'ekwasa enjege egundi n'otafunamu gakaaba ajja kuwulira oyo. Poliisi nga yakuba ng'oba UPDF oba amagye kale aba wano tebakuba. Amagye ge Kenya agaakukuba sirina gakuba bano tebakuba mwaba wano temukuba nga bakukola ekintu kyonna oba walayibwa abantu. Abasajja abakolanga okwetolola akaswero kabaka ng'amala kubalaawa abo baba balayibwa abantu mugwa mu kategori ki. Otherwise bwe mubanga ogudde mu kategori eyo teyina kuba doctrine yakunaanika ku buli muntu. Toyina kugaana balala abaagala okuwasa. Father Musala yavaayo openly n'abagamba tewali nsonga ebagaana kuwasa. Ng'abasumba ba Church of Uganda abawerera ddala 30 baakeera ku makya ne bagamba it's high time we went back to our mother church which is the Catholic Church. Ne baddayo mu Catholic Church nga bava mu Protestant Church ne bagenda ne bakazi baabwe. Papa n'abaaniriza quotation nja kugibawa n'omukutu ndi mu kunoonya mannya gaabwe bonna mbenga tugabasomera. N'abaaniriza ne bakazi baabwe ate n'abalagira okukolanga saavisi ate nga bagabana b'amasaakalamentu bakondakitinga nabo ebitambiro by'emmisa nabo ne bakontakitinganga mmisa. Kyokka bakoze ekibi balina abakazi. Ekyo nno ne kireeta akeegugungo kanene nekisaaliza abatalina ng'ate amaanyi mwegali. Amaanyi mwegali baana balenzi balamu abaana banyiridde. Bw'obalaba father n'obalaba babasosodoti banya be bafather n'obalaba brother tunuulira abaana baffe abawala abagenda okudiba abangi ennyo
bayibuli yetuuka okugamba nti abakazi 7 balyegatta ku musajja omu nga beegayirira bagamba waakiri tutuumibwa erinnya lyo, waakiri tuneegulira emmere ne twegulira n'ebyambalo ne tukola buli kintu naye nga tuyitibwa linnya lyo. Ekizibu ani akireese? Musosodooti. Mutte abo bonna abaana be mukutte bagende baweereze mukama waffe mu ngeri eyo. Kubanga Papa Paulo ow'omukaaga yayogera mu chapter 7 mu katikisimu y'abakulu n'agamba nti ekkanisa nga bwe mulaba obufumbo y'ekkanisa, mbwera talina bufumbo talina kifaananyi kya kkanisa. Mweno katikisimu bw'aba ayogera ku sakaramentuli erya matrimony oba matrimonio agamba obufumbo kye kifaananyi ky'ekkanisa. Kitegeeza talina kifaananyi kya kkanisa kituufu. Therefore he does not qualify okugoberera ekkanisa, manya okukulembera ekkanisa. Bayibuli egamba kimu Timoseewo omusosodooti anaabanga atya? Timoseewo osomyeyo ekyo gira obikulawo. Omusosodooti anaabanga ne qualifications ki? Bishop, kubanga the word pope kyatandika juzi wano. Bafuuka ba popes but they were bishops originally. Batandika balabirizi. Era obulabirizi bwe buli mu Bayibuli, obwa papa tibuli mu Bayibuli. Ojja kuŋŋamba papa ekitegeeza taata. Gwe tosomangako mu Matayo essula ya 23 layini ey'omwenda. Bayibuli ng'egamba omuntu yenna tayitanga omuntu ku nsi nti papa, tamuyitanga nti father. Ffe tuyinza okubayita abaana, you can be my daughter, naye gwe bakugaanya okumpita father. Bagaanyi Matayo 23 babagaanyi. Kubanga mujja kuŋŋamba Paulo agamba omwana wange nnuma gwe nazaaza, naye mu Bayibuli tulabye abagamba omwana wange naye tetunnalaba abagamba nti taata mu Bayibuli. Lwaki? They were very strict nti ekyo baakigaana. We are guides, we are spiritual leaders. Musuma sebo tunoonya ki? Tuli mu Timoseewo ekisooka essula ya 3. Twagala kulaba ebisaanyizo ebya bishopu, eby'omulabirizi, eby'omusasodooti alabirira paliisi ez'enjawulo. Musumba, there are 16 qualifications eza buli yenna for bishops okubeera bishopu. Mu ssula y'okusatu mwoli 9 ssula ya 3 lunyira olusooka Timoseewo ekisooka agambye, here is a trustworthy saying, if anyone sets his heart on being an overseer, he desires a noble task. Whoever desires to be a bishop desires a noble task, but he must have the following qualifications. Now the overseer must be above reproach. He must be above reproach. He must be blameless. The husband, the Pope is infallible. But the Pope is infallible. Jews no nayogera ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi wa ale yenkani dao namutegako ekigambo ekinene n'agamba yaleeta okujjako okuleeta obwenzi n'okutta mbu talina kirungi kye yaleeta. Bwe yakyogera mwenna mukyajjukira ekigambo ekyo, abasiraamu ne beegugunga mu nsi. Siraamu ne beegugunga wane Somalia, ne bajjayo omusisita ne bamutta. Mu kwegugunga okwo Papa yalaba batandise okulumba ebigo. Papa n'amenyawo kyayogedde n'agamba I was wrong, nakoze ensobi. Gwe ng'era okyalemerako nti the Pope is infallible. Takola nsobi. It must be blameless. Atono juzi yenenya. Juzi Papa yavaayo ne yenenya ku lw'aba bishops. Bwe tunatuuka ku bisiyaga yenenya ku lw'aba bishops.
be baali bakutte nga cases ziri 300 300 cases ez'abasosodoti ez'ababishops no bishops only abaali basangiddwa abaali bakwatiddwa abaali basingiddwa omusango gw'okulya ebisiyaga kati Katonda aba yakulawa amaanyi agali ekisiyaga nga nakyo kirabika kyetaaga amaanyi mangi oba wagajja wanga ye yakulawa kyandibanga kikaluba okusinga ebirala kirabika towulira erinnya kisiyaga tusengeri gyenawulira mu Luganda tiyasiyagguse ŋŋendo mwebale kusiyagguka ŋŋendo mba ndowooza ng'akufaananira omusajja asotta akagaali akataliimu giriisi okulinnya olusozi amaanyi 300 bwe tunaamalirako nja kubamba wadde quotation bishop ku bishop omunno yali ali mu kereziya abuulira bishop omu ng'agamba omuntu yenna akola ebintu ebyo ebyokulya ebisiyaga tajja kugenda talifuna masakalamentu era taligenda na muggulu akavubuka ne kawanika omukono ne kagamba nze wabinkoze tojja genda gwe naswaluka abo nja kubabawa by name sikigendera kuswaza naye njaga kubagamba nti nammwe mwogere muyimbe ng'abaprotestant bwe bakola nange ndi munafu mubiri omwerere naye gwe newega nti oli nfolibo gwe newega nti olina kibi ate jjuuza omu n'adduka n'alizayininga resignation oba okubye Katonda n'alizayininga for this is it the first time or second time nga tulina bapapa babiri abalamu ku nsi kubanga once a pope is always a pope kubanga emusika wa Katonda kuno Katonda yataddeko abasika babiri eyalizayininze nono Katonda alabika yafudde nnyo resignation yagitwa ajiwani kubanga bwe mbeera ku mulimu ne designinga otyo resignation ogisabumiti wakayotemutuhu walizayininze nga tojja genda mu ggulu ng'ogamba Mukama nkukubye kabaka tebamukuba buki buvunaanyizi bannange twekebere mulowooze abasajja baprofesa gwamanyi lwaki baprofesa ebyo ebintu babimanyi naye basirika bo bamanyi eddiini mukolo bukolo mbo banoonyawo engeri yakubaziikamu omukulembeze wa yeekaalu must be blameless to be a bishop above reproach n'ababa Pentecost mweteeke wano kyekewa service wano wetuvuga walinganga luuma lwa traini Mukama yabasaasira abawadde obusumba mupaluuseyo mwetadde mu katikolo okunene new level new qualifications new devil Reverend Father or Reverend Bishop omu owa Church of Uganda yayogera akola statement bwati n'agamba nti senga twali tukitegedde nti abapentecost baali baagala bitiibwa twali bibawadde ne batatuvaamu kubanga bwe baamala okutuvaamu ekyo kye basooka okuba emiggo naye wakati nga bamaze okugenda buli gutiibwa gonna ogwali gusigadde mu Church of Uganda tunaatera kufuna byabakatulyawo agambalo bagajjeeyo bapentekosto temuyina njawulo na bali abagatuddeyo mwe mwaddayo kale katubakebe tugenze tuli ku balabirizi tuli ku basumba tuli ku bafaaza tuli ku kiti ekyabayitibwa abaweereza he must be above reproach. Number 2, a husband of but one wife. A husband of but one wife. Zino qualifications z'aba bishops. Bapapa nabagambye. The popes were not bishops originally. I mean they were not popes. Eyo tamu ejja mu kkubo. Wuliriza. What we now call popes were originally bishops of Rome. Nti olwaleero be tuyita bapapa baalinga balabirizi mu Roma.
bishops among brother bishops. era ababishopu mu booluganda abalala abalabirizi. Then they became popes. Olwo ne balyoka bakyusa ne bafuuka bappaapa. With the power over the entire church. Nga baweereddwa obuyinza obwenkalakkalira ku kanisa ku ekereziya yonna. Then they became powerful that they were able to dispose the kings, to the emperors, and they could force kings to use their secular might to enforce inquisition, which was conducted by the Catholic priests and monks. Senga badde wakikufundiza Kifunze kyali badde kigamba mbolo papa n'alyoka afuna obuyinza obumusobozesa okubeera ng'enkola ye yeefaanaanyiriza ey'abafuzi ab'obulamu obwa bulijjo ng'asobola okukozesa amaanyi n'abaako gw'ajja ku ntebe n'abaako gw'assaako n'abaako ettaka ly'atwala nga ayenfoosinga. Era bwe baatandikira okuyisanga ebiragiro, bwe baatandikira okufoosinga Abangereza okuwanga omusolo gwe bayita papacy tax, buli Mungereza eyaliwo mu budde obwo yawa omusolo gwa papa. Era mu Abangereza abaliyo mwandiweereza ne pawundi kubanga bayinza okubaddizaako wano mbataasa. Wuliriza qualification zino twogera za bishop naye ze zirina okubeeza papa alina okuba n'omukazi nga papa yasooka bwe yali as per the claim. Soma essula eyokutaano layini ey'omusanvu n'ey'omunaana. Essula yakutaano ekitabo ky'otayogedde mu kitabo kya Timoseewo essula yakutaano olunyiriri lwa 7 n'olw'omunaana. Soma. Give the people these instructions too, so that no one may be open to blame. Otyo. If anyone does not provide for his relatives, and especially for his immediate family, he has denied the faith and is worse than unbeliever. Eyo NIV ekyogedde bulungi ng'ekinyumisa namu. Tuwe mu Luganda. Mu Luganda naye omuntu yenna bw'atajjanjaba babe n'okusinga ab'omu nnyumba ye nga yeegaanye okukkiriza era nga ye mubi n'okusinga okukkiriza. Ye mubi n'okusinga atakkiriza. Ye mubi n'okusinga atakkiriza. Tuleete olulala lugamba atasobola kujjanjaba njuye anajjanjaba atya ekkanisa ya Katonda. Ojja dukebera. Nja dukebera olwo. Era luli muno. Luli muno mu 3. Lujja kulabika wano. 3. Mu 3 batugambye nti omulabirizi alina okuba nga wa mukazi omu. Alina okuba wa mukazi omu. When is not a polygamist. Nga si wa bakazi bangi. One. N'agamba he must be vigilant. Awo aba agambye ekyawo. Wano ekigambo n'akigamba he must be temperate. Nga tavaavaako waya. Nga tonyiiga. Kayogerera bino tewajjeeko waya. He must be sober. Self-controlled. Oba otegeera essaawa yonna. Respectable. Hospitable. Able to teach. Not given to drunkardness. Nga tanywa mwenge. Abasosodooti munywa omwenge. Abasista munywa omwenge. Babulaza munywa omwenge. Kati eyo taito muziveemu. Muddeyo ku level eza wansi. Somebody who is not given to drunkardness. Bino byawandiikibwa. Twabadde tusoma mu katikisimu. Bagambye bibi ebireeta obwenzi. Ebibi ebireeta obwenzi, amazina amabi. Amazina amabi. Okukyalakyala. Ke bagattidde. N'okunywa omwenge. Buli wanywa omwenge. Oba ogenda kufuna obwenzi. Kaakati munammwe muteeberezeemu ebyo muwulira bijja. Bayibuli egambye ayagala okuba omusasedooti va ku mwenge.
beera n'omukazi omu mwetuumye kinene bana abalala baddembe kubanga woofiisi gy'ogenzeemu Papa Pawulo yagamba nti eyo we batandikira okutegeera relationship between the church and God, enkolagana y'ekkanisa ne Katonda, the relationship between man and a woman enkolagana y'omusajja n'omukazi is a direct example kyekifaananyi between with the relationship between God and the church. kyekifaananyi kya Katonda n'ekkanisa. Kakati toyina kifaananyi kya kkanisa. Bayibuli egamba bw'olema okulabirira amaka osobola otya okulabirira omubiri gwa Kristo? Omukazi ekkanisa mukazi ye mukazi wa Kristo okusinziira mu Efeso 5:3. Kati gwe olemeddwa omukazi ate ozze kulabirira mukazi wa muno, ozze kulabirira mukazi wa Kristo nga gwe walemwa n'okufuna wadde akawala akamu wadde akatono wadde akawala wadde akalina embaliga n'obulwayo wadde akawala akamu n'ojja ogamba ogenda kulabirira the universal church of God. Onookansolinga otya abafumbo? Onootereeza otya? Onoobagamba otya? Onooyogera otya ebigambo ebinene nga kino ekiri mu Bakolinso essuula ey'omusanvu layini okuva ku y'omusanvu ekigambo temumaŋŋananga, ekyo kiyisa mu kamwa. The Pope is infallible. Olunyiriri luba lwakutaano. Musanvu olwokutaano. Maama nnyabo ekyo ekigambo paapa onookiyisa otya mu kamwa? Omusosodooti onooyisa otya eggambo eryakula ne liwola, eggambo eririko n'ebirevu, eggambo eririna olubuto eryenkanidde awo n'olyogera nti temumaŋŋananga? Gwategeererawo okummaŋŋana. Ani yakuyigiriza nti bamma? Yeggwe okumma kyeki? Okumma kiki? Kubanga gwategeera otya nti bakuyita kuwa ate batawa kumma? Gwe batammangako. Gwe batammangako. Ebigambo ebyo n'obyogera otya? Nakati olaba tubyogedde, kati waliwo agamba abaana abo ngenda basibirako ebibi. Nsibirako ebibi n'ebyabaganda bange bajja kusomera noveena nakuziba mwendanga za mufuluyirizo. Ebyo nno nja kubuulira abaabikoppa n'obikoppa nabo mwe bakusomera dduwa mbwe yakamulali. Muve mu bujogoli bw'eddiini. Bino ebintu tubagambye twogera ku life and death. Yesu lyekuba amazima n'obulamu. Mazima n'obulamu. Kubanga gwogambye gati abasakramenti onoobuulira otya abafumbo? Ojja kuŋŋamba Pawulo teyawandiika? Yawandiika. Ne bagaye waliwo ayinza okugenda ewa Pawulo tebakulimbanga nti omuntu atali mufumbo ayina kyategeera ku bufumbo. Tebakulimbira obwereere. They have imaginations. You cannot learn swimming outside the water. Oli bweru w'amazzi n'oyiga okuwuga. Terugamba nti towanga ssente z'omukubi wa bulooka kugenda kusuubulira golodi. Tasobola. Omukubi w'amatafaali tasuubula golodi. Mmwe ebyo mbirowooze tuli ku masakalamento ate ne mulifuula etteeka. Bayibuli eyogera mu Timoseewo Timoseewo 3 ekisooka. Ekisooka 3. 4. Essuula eyokuna Timoseewo ekisooka essuula 4. Oyagala lwakumeka? Va ku lusooka njagala lwakusatu. Olusooka lugambye the Spirit clearly says that in latter times some will abandon the faith. Muwulirize. In latter times some people will abandon the faith. Abantu abamu bagenda kuva mu kukkiriza. And follow deceiving spirits. Nga bagoberera emizimu egy'okulimba. And teachings taught by demons. Nga bayina n'amasomo ge basomesa nga mizimu gye gigasomesa.
Such teachings come through hypocritical liars. Okusomesa kuno kuva mu bulimba bunanfuusi. Whose conscience has been seared as with a hot iron. Mbunga bayina emmeme zaabwe n'amagezi gaabwe nga gookebwa ng'ekyuma eky'omuliro. They forbid people to marry and order them to abstain from certain foods. Lekera. Batugambye ku topics ze bagenda okusomesa. Topics z'emizimu. Z'emizimu. Munaku ez'oluvannyuma. Agambye mu nnaku ez'oluvannyuma abantu bagenda kuva mu kukkiriza. Mbunga bawulira ebigambo nga bakwata enjigiriza ez'emizimu ez'obulimba. Buno bwe bulimba n'agamba kwe muli balabira bagenda kuwera. They forbid people to marry. Okuwera okufumbirwa nga bawera n'ebyokulya. Ku Lwokutaano tolya nnyama. Tolya nnyama. N'Olwokusatu bwe tuba mu nnaku za Kalema tokombako. Tokombako ku nnyama. Kalema yaani omwana kyeyava abaleetako ekintu awo ne mukiwakanya. Yagamba Kalema yaliwa wano Buganda. Mbu n'alangirira ekisiibo. Enjala terumya Kalema. Enjala bye yalanga yali tabimanyi. Ne yeetolola n'agenda emabega w'olubiri. N'ayokya emisooli n'agirya. Bamusanga alya emisooli. Bamubuuza ate omulangira olidde? N'agamba saasiibye kasooli. Nasiibye kirala. Nze nabadde nsiibye matooke. Ne basirika nabo we baddangako mu bisiibiro ebyaddako ne balya nga bababuuza ate olidde nti nasiibye kya Kalema. Kubanga ekyakalema kibaako be kisiibye n'ebirala bitakisiibye. Osobola okusiiba amasavu g'okubyenda gano gonna amalala n'ogalya ag'okubbango. Kyekisiiba ekyo. Wuliriza bagambye okuyigiza kwa Sitaani okw'obulimba nti abantu bagenda kuva mu kukkiriza. Originally ba bishops bali mu kukkiriza. Nga bawasa. Kakati gwogambye nti Paapa ye musika wa Kristo. Wuliriza ate bannange ensi eri confused. Nkusomedde Paapa nga ye mukiise wa Katonda ku nsi. Ye viika owa Kristo. Ate ye musika wa Peetero. Eyo si nkola Idi Amini. Buli nnyukuta esirisa yiye. Kakati ye musika bw'aba ye musika wa Peetero. Nga Peetero yasooka era tunaleeta enkala z'aba Paapa. Ogenda kulaba Paapa yasooka Peetero. Peetero bw'aba ye Paapa yasooka. Paapa yasooka tumukebere. Tumukeberemuko. Tulabe. Yawasa? Yawasa teyawasa. Gugenda kunnoonyeza olunyiriri awo. Olugamba nti awo Yesu n'agenda ewa Nazaala wa Peetero n'aboggolera omusujja ogwamuliko ne gumuwonako. Yalina omukazi Peetero. Paapa yasooka yawasa nga teyeeteekera. Yasooka n'abeera naye mu kupekuka okw'enjiri ne Yesu n'amulekayo nga tewalina amanyi nti Paapa waffe eyasooka alina omukazi Paapa. Gwawakanya bino genda bugenzi ku mukutu oteekeko list of popes. List of popes ojja kulaba Paapa number 1 nga ye Peetero. Bano bonna abaddako basika ba Peetero. Kati weewuunya awo kawuka kannyonnyole nga bw'onoonye. Nnyonnyola tugende. Nze nasikira kitange Misa kikaggwa ayebase ekiboga musingo kiwaguzi. Nze bwenfa omusika wange akyayinza okuba divine. Mukyala wange nabyo akyayinza okuba. Nze ebyange tebijja kufaanagana nnyo na byammwe. Omwana w'abantu oyo ayinza okunsikira. Kati divine bwansikira aba asikidde nze. Aba tasikidde taata wange. Okitegedde sayansi ali awulya gwendeta mufunye. Ate omuntu anasikira divine nga divine afudde aba asikidde divine. N'alisikira omulala naye aba asikidde oli. Kati
Papa yasooka bw'aba Petero eyaddirira Petero ye yali omusika wa Petero katugambe kati ate gwe yasikira eyaddirira Petero toba musika wa Petero oba musika wooli no tutereze just understanding tubikomyewo mulayi tukkirize okulizoninga because if you cannot think then you are not a human being. We are because we think and we think because we are. If you cannot speak out what you think, then you don't have a right to live. You don't have a reason to live. Afuda singa kakatulowoze Papa omusika wa Petero, the first pope, according to the doctrine of first mention mu theology, ekisooka kyekiba ekituufu, the first pope married. Olunyiri olulabye luluno Luka essula 4 olunyiri lwa 38. Luka 4 tukebere papa yasooka. Luka 4:38 munsonyiwa okwogeza ekaaze naye nkubulya ebintu ebibireeta obusungu. Bakadde baffe babifiiriddemu. Maama wange twamuyitanga maama Bugerere ng'asaba katikisimu manya ng'asaba sapule n'akaabano kaaba abo beewangayo. Abantu abafiiridde kagwawo 10,000 z'abantu abafudde nga mubagamba mugenda kubasabira. Akulema okusabira ave ku mwenge nga mulamu ng'akyabuulikika. Oga enti bw'anaaba afudde omulamba gwe gutegeera ennyo. Ekitambiro ky'emmisa kinaamutoolayo. Ekitambiro ky'emmisa kisobola okutoolayo omuntu ng'agenze mu muliro. Nga ku luno mulemeddwa ng'akyali mulamu. Nammwe mbirowooze. Omufu atawulira, omufu yeebase wali nga ne bw'omuyita buza omwana we yeebase. Aba takyawulira ne bw'omuyita amannya amazungu ne bw'olisalako no ga viise ne bw'oleeta bye yalyanga n'oleeta bye yawoomerwanga ne bw'omugamba waliyo ekivvulu nga yali muzinyi w'amazina. Abantu bammwe be bajjuzza ebyo ebintu. Lwaki beesiga ebintu bye mbagamba ne bafa they die once. Mbabuulira embula okukaaba bw'abayo Oluganda ayina amaziga akaabireyo omulanga bino biruma. Ulira tusomani tuli ku Luka essula 4 olunyiri lwa 38. Luka 4:38 agambye bw'ati n'ayimuka n'ava mu kuŋŋaaniro n'ayingira mu nnyumba ya Simoni. Awo nnyina mukazi wa Simoni yali ng'akwatiddwa omusujja omungi. Ne bamwegayirira ku lulwe n'ayimirira oyo bayinza okumuvuunula obulala. N'abugulira omusujja ne gumuvaako amangu ago n'agolokoka. Bayinza ga Simoni mulala. Tudduke mu Bekolinso. Bakolinso 9 essula ya 9 tuli mu kisooka. Petero yalina omukazi. Papa yasooka. Papa omubereberye yalina omukazi. Ekisooka Bakolinso ekisooka essula ey'omwenda. Layini nkuweya mmeka? Va ku yakusatu. Ku layini ey'okusatu agambye va ku lwakuna. Oyokuna. Don't we have the right to food and drink? Don't we have the right to take a believing wife along with us, as do the other apostles and the Lord's brothers and Cephas? Fere tuyina buyinza naffe okutambula n'abakazi, okufuna abakazi naffe ne tutambula nabo ng'abalala abatume bwe bakolanga. Ne Kefa ye Petero. Petero yalina omukazi. Yesu abayita abasajja bakulu nga balina abakazi baabwe. So basebo ne banyabo Papa yasooka yawasa. Mmwe mugamba the Pope is for you. Mmwe abammwe
tukebere yasooka yali nfolibo. Papa eyasooka yali nfolibo, teyakolanga nsobi. 16:22 Matayo. Matayo 16:22. Was the first pope nfolibo. Wali tuli kusakala metu ya matrimony. Anti kugamba twatandikidde eno kubaligaba. Okay. 16:22. Petero took him aside and began to rebuke him. Alibukinga no Yesu. Alibukinga mukama waffe Yesu. Never, Lord, he said. This shall never happen to you. Jesus stand and said to Peter, get behind me, Satan. You are a stumbling block to me. You do not have a mind of things of God, but the things of men. Uyo papa yasooka. 16:22 Matayo. Bamugaye kwe stand tenyuma wange. Toyina birowoozo bya Katonda. Oyina birowoozo bya abantu. Bagamba Petero. Mwe mumuwolereze nga bw'oyagala. Uyo Petero kwe bagamba. Gwe mwana wa Nambu yayina ebisumuluzo. Yayina ebisumuluzo ne babimuggyako mbukati bapapa bagenda babiwanyisa. Ebyo ebisumuluzo bya FDC si bye bya papa, si bye bya Petero. Eri mu kubikulira Bayibuli egamba Yesu alabikira Yokaana n'amugamba laba ebisumuluzo nkyabirina. Mu kubikulirwa nze nnyina ebisumuluzo mu kubikulirwa 2. In fact yoba 3 ng'ebisumuluzo akyabirina tabibawanga. Papa yasooka bamuyise stand, gwe stand tenyuma wange. Yete yali infallible. Yali n'ebibi. Papa yasooka yeegaana Yesu. N'akola ekibi. Papa yasooka. Ate wano we bamugamba nti tenyuma wange yawulira yeenenya. Ate n'asembera. Bw'osembera n'ekibi ekyokufa oba okoze ki? Oba okoze ekibi ekya sekiririgo. Ekibi eky'olumbe n'omala ojja ku mmeeza y'Omukama. N'osembera. Oba okoze ekibi kya sakiririgo. Yasembera. Papa yasooka. Yeegaana Yesu. Mwe gwe mugamba nti afuukira mu kagaati. Ono yeegaana mulamu. Va kwona kira mu kagaati nga yeekwese ng'atoniye. Ono yeegaana Yesu omunene. Omulamba yenkanidde awo. N'agamba simumanyi. N'alayira n'amwegaana emirundi egi 3. Yamwegaana mu linnya lya Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. N'amwegaana. Papa yasooka. Bagalatiya 2:11. When Peter came to Antioch, Petero bwe yajja mu Antiokia, I opposed him to his face. Namuwakanya maaso ku maaso. Because he was clearly in the wrong. Kubanga yali mukyamu. Petero gwe bagamba Paulo yayogera. Mbu kubanga yalyanga ensonga agiwaddawo. Ensonga agiwa wano mu Lunyiro 12. Otyo. Before certain men came from James, he used to eat with the Gentiles. Mbu yalyanga n'abamawanga. But when they arrived, he began to draw back and separate himself from the Gentiles. Abayudaaya we bajja ne yeekozaakoza. Sirya bya muzizo. Bamuwadde essuuka agyegaanyisa. Petero yayina ensobi. Era we kumanya yayina ensobi. Yesu amugamba bw'okyukanga. Okyusanga ne baganda bo. Osabiranga baganda bo. Ndoza Yokaana 19. Bw'okyukanga okyusanga ne baganda bo. Papa yasooka yayita ntakyukanga. Mwe mugaa the Pope is infallible. Infallible where? Ng'ayambadde omubiri. Mwe abasomi b'amawulire mwasoma omwana omuwala Munnayuganda eyafeera Papa miliyoni 2 mwana. Katonda bamufeera. Osobola okufeera Katonda. Think about it. Mubirowooze. Tuli ku sakalamenti erya matrimony. Tuseeyo mu sakalamentu erya matrimony. Soma. Esakalamentu lino. Enjigiriza nga bookebera. Enjigiriza y'obutawasa ya bannabbi ba bulimba. Myoyo egikyamya. Tekikkirizibwa. Masomo ga mizimu. Bayibuli egamba mu Bakolinso
ekisooka 7 nti wasanga okusinga okwakanga gwate ne weekaliga abawala weebali sente muzirina mwe babakozesa bukozesa musobole okuuma obugagga bwa kereziya. Kereziya nekola obugagga obugagga buli mu Vatican bagaggawala ne badda ne mukati. Senga tubadde mu lukiiko lw'abafaaza twali batunudde mu maaso nga Pawulo bwe yatunula Peetero mu maaso ku maaso ne tubagamba ebyamazima nti nammwe mubimanyi nti bwe mufuluma mu kasita obeera nga toli mu nsi yo k'ofuluma mwogenda kwolide bakukkiriza ogenda okwesanyusaamu. Kyovudde olaba tulina cases nnyingi ez'abaana bammwe abasasolodooti mu buzaala mu busuulira ffe tulaba muleko obutaggwawo. Orphanages, Kereziya erina orphanages, Church of Uganda erina orphanages, abalokole balina orphanages, abasiraamu balina orphanages. Ate tetulaba mirambo gye tuziika buli kiseera egy'abamama b'obwana abafudde. Lwaki mwekweka? Vaayo lumu na mutima. Bino ebintu by'obulokozi bya mutima. Ogaye nti nze ngenda kuwasa obaweerezaako kyobaweerezaako. Nasanyukira omusasolodooti w'ebulemeezi yavaayo n'agamba abantu n'abagamba nze bwe tubeera wali kolutaali mbeera musasolodooti naye bwe tusisinkana mu katale nga nzigyemu amaganduula nange mbeera muntu nga mmwe. Oyo mugezi bw'otamusanga mu kirabo n'ogamba nti nasanze omusasolodooti ng'atudde mu kirabo. Oyo mugezi era Katonda ayongere omulabula oyo n'okulokoka alokoke. Matrimony kye tuyita okufumbiriganwa mu bakatikisimu tuli mu y'abasooka. Ekibuuzo kubanga etambulirwa ku mulamwa gwa bibuuzo soma Musumba ku peegi namba 63 agambye matrimony lyesaakalamentu matrimony kyeki? Matrimony lyesaakalamentu eriwa omusajja n'omukazi enneema ey'okunyweza ekiragaano eky'obufumbo ate ne libawa enneema ey'okukuza obulungi abaana baabwe. Eryo esaakalamentu abasosolodooti muba musigaza amasakalamentu 6 gokka. Era ebyawandiikibwa ne babituwa Musumba mu Befeso 5:3-2 n'amasooka oba ogamanyako amasooka lubereberye amasooka 2:24 soma. Omusajja akkirizibwa okuwasa abakazi bangi? Nedda. N'omukazi akkirizibwa okufumbirwa abasajja abangi? N'agamba ati nedda. Omusajja awasa omukazi omu yekka n'omukazi afumbirwa omusajja omu yekka. Kaakati bapoligamisi mubakola mutya? Bapoligamisi bakola eddiini eyaabwe ate nga mubamanyi mwe mubasumba bali mu parliament bali mu gafaaga waggulu nga mumumanyidde ddala alina namba 2 namba 3 namba 4 ne namba gundi bakoleya baba bavudde anathema. Mulemu bakookoonya okubaguumaaza nti banaasasula sekiriba kya ttaka enneema oba emmisa ebawanuleyo mu puligatooli. Musumba soma waliwo ekirala kyonna kubanga obudde bwaffe bugenze. Obudde budduse. Omuntu bw'aba omubatize n'omulala nga si mubatize bakola batya okufumbiriganwa? Omubatize ajjukire nga tayinza kufumbiriganwa n'atabatizibwa. Kaakati lino sakalamenti wano we lifiira lyonna teriiyo mukatuliki alina bufumbo according to Catholic Church. Kitangaaze ekyo Musumba. Bonna si babatize.
twasooka lya baptism nga okubatiza kitegeeza kunyika kututubika tu imasi kati ate bo bonna teri mututubike awo nkutegeera nkutegedde atali mubatize tateekwa kufumbirwa tafuna sakramentu lya matrimony nga tolina lya batisimu. Twava waggulu nga tukkiriziganyiza nti batisimu ekwatibwa bubi mu ekereziya tebalina teweebwa nga bweteekeddwa kuweebwa. Kale ne tumaliriza nga batisimu ye tukkiriza nti teriyo mu Catholic Church. Teriyo. Twasoma ennyiriri nga babatiza mu mazzi amangi. Omulawe n'agamba kentuuse mu mazzi amangi babatize. Ne tusoma ennyiriri nga babatiza kkiriza. Nga babatiza kkiriza si mwana muto. Mwana muto takkiriza talina na bibiibyo. N'ekyo ekibi kye muyita ekisikire. Adamu yasooka yaleeta ekibi ekisikire. Bakulinso 15 Bayibuli egamba ng'ensi bwe yagenda mu kufa kulwa Adamu asooka, Adamu owokubiri, ensi tebeere mu bulamu, tetufuna obulamu olw'okukkiriza Kristo. Tewali kibi kisikire ng'oli mu Kristo. Balumi 8 there is now no condemnation unto those who are in Christ Jesus. Teri kibi kisikire ekyadamu yasooka. Gwe amazoga nti waliyo ekibi ekisikire. Papa ekitegeeza oba okirina. Kuba gwe kugenda amasakramentu tofunako. Talinako wadde n'erimu. Atali mubatize takkirizibwa kuwasa. Kitegeeza all marriages in Catholic Church should be recalled null and void. Bwonna bufu okusinziira ku sakramentu lino, si kusinziira wala wonna naye kuli ne sakramentu. Byo tebina bikwataganira atabatiziddwa. Kati okubatiza nno kulina levels. Waliwo okubatiza okw'Omwoyo Mutukuvu Musumba MBC obudde leero gw'okumakuma n'obaatuza kuba waliwo muwala we yangayo dati nga tayatuza yatuza. Mukama yeebazibwe. So mikwano gyaffe ensonga eno esakramentu lino Musumba tujja ddiddira nga ku mulundi guno nga tulivuga nga lino nako buli nzikiriza leero litunuulidde nnyo Omukatuliki, naye lwe tunadda tujja kuvuga esakramentu lino tulitunuze lijjenga tooki etunula ku buli yenna alina akabondo k'enzikiriza. Tujja kebera obufumbo bwonna generally mu bulamba bwabwo. Buli eyeesanga ng'alina ekitali kituufu akite. Atasobola kulabirira nnyumba ye mbu mubi nnyo. Atasaana kulabirira mubiri gwa Kristo. Omukazi gw'osula naye n'ayonoona n'akulema okusonyiwa, oweepankire ku families ezikuŋŋaanye, odde kuwa Yesu era nammwe temumanyi na kudduka. Nziruka emisinde awo woba tosonyiye gw'oliko endagaano. Nze kisajja gattu ekyawanika omukono emmi ai bwe nayonoona oba tontemera okuntema. Think about it. Kyakulowoozaako. So mikwano gyaffe ebigambo mubiwulidde bwe gaba mazima gatuuse. Eno ensonga gye twogerako ya bulamu. Bayibuli ebuuza ekibuuzo, omuntu aliwaayo ki? Yesu atalya nguzi. Aliwaayo ki okununula omwoyo gwe? Gw'otaawe kabanja. Onoowaayo ki? Gw'otaagulira essimu ey'ebbeeyi akusonyiwa. Ng'ebintu bino bimazeemu ebbanga, ebitali bituufu naawe okimanyi nti si bituufu, ebyobulimba naawe obimanyire ddala nti bya bulimba. Oliwaayo ki? Yakobo yasomesa n'agamba tikali temubeera basomesa bangi. Lwaki? Kubanga mubuza ebibiina. Bagenda kulamulwa nnyo.
amagandula tugambadde zikola ne tuziteekako naye oliwaayo ki okununula omwoyo gwo naawe ng'okimanyidde ddala nti ekitambiro ky'emmisa tekirina gwe kijja mu purigatori tekirina ebintu bino tweddemu bayibuli esomesa neeyogera ku mwana eyazaawa mu ssuula ey'15 eya Luka negamba omwana oyo bwe yeddamu n'agamba nayimuka n'addayo ewa kitange mu luzungu egamba when he came back to his senses. He came back to his senses. Musasolo dot. Waliwo two comings. You cannot come back to the Father until you have come back to your senses. Osoka koma omu magezi go okoma wekyalira ne weebuuza ebintu bino n'otayomba buyombi tokolimira bukolimizi omwana akugambye ensonga akubuuziza ebibuuzo by'okubatiza akubuuziza buli kintu kyonna tokambuwala toyomba tokolima tomusuubiza musabira simanyi novena mmeka omukola otya bagisabire ffe in fact temutawaana basabira abo abababuuza musabire ffe novena ey'ennaku omwendo omufulirizo gw'essaala ng'oyita mu batukuvu abaafa sabira ffe bye baba bakolimira ffe tukyasinza okunyomoola nali ku ssomero nasomera nakasongola nenkwata sapule nembagamba sapule eno terina dayimoni gyegoba bweba egoba dayimoni kanjokye nembagamba kanjokye tulabe Mariyamu ini sapule bwaba Yuda taddeewo oyo asabwa ayisibwamu essaala ez'akazigizigi ez'embeera engumu gye baba bansabiriramu ku luno yaba neerumbira nenkoleza sapule muliro ne gukolera ku ssomero faaza yajja okutumba ekitambiro ky'emmisa sande yaddako yaleeta zaabwereere buli mwana n'amuwa yabwereere ne bazikwata ne baziwanika ku butanda bwabwe nga zibale kiriba kiyita okutambira ekitambiro ky'emmisa na amuwa okutambira ekitambiro ky'emmisa n'aleeta sapule buli omu n'amuwa ng'emulebeetera ku mutwe naye njagala kutegeeza buli eyalina sapule ng'emulebeetera ku mutwe dayimoni zaatugabali nga tulina kubeetikka kubasabira ate zaabakuba kiro nga faaza naye agenze tugenda kanoonya emizimu gyakuba omukazi mu maaso ga papa n'alagira bamugyewo katambi tujja kukaleeta n'alagira bamugyewo mukwano gwange ekibuuzo kibuuza oliwaayo ki come back to your senses gwe omukatuliki owa bulijjo ebibuuzo biibyo tobiwuliranga nako owulira n'omuliro gukuyitamu ekibuuzo kibuuza oliwaayo ki bwe mulimanya amazima n'amazima gali bafuula ab'eddembe bw'oba owulidde amazima olwaleero kola kusalawo kwa ssekinnoomu nga tolina gwe weebuuzizaako Ezekiel 12 yagamba siba misana ng'ensi eraba ofulume ennyumba enjeemu va mu nnyumba eyo va mu kintu ekyo Babironi kigwa kifulume gwayagadde okola okusalawo okwo gamba nti ayi Yesu olwaleero nzigulawo omutima gwange okulokoka era njatula nti ndokose onsonyiwe ebibi byonna byenkoze mu kumanya ne mu butamanya erinnya lyange olisangule mu mannya gaabo abagenda mu muliro abagenda mu kuzikirira oliwandiike mu kitabo eky'obulamu njatula nti ndokose era gwe sitaani nkwegaana n'ebikolwa byo byonna kubanga okuva leero ndokose mu linnya erya Yesu bw'oba oyogedde ebigambo ebyo ng'obitegeeza okuva ku ntobo y'omutima gwo amazima go gali nti olokose weetaaga bwetaazi kulaba bw'ogenda ng'oyongera okukula mu mazima g'ekigambo kya Katonda
Katonda omuyinza w'ebintu byonna tukwebaza ku lw'ebiro ebifaanaganako bwe biti ensinga eri mu lockdown nga amatu go tegali ku lockdown nga abantu basobola okuwulira omwoyo omutukuvu okyalokola okyasumulula okyayamba abantu omuyinza w'ebintu byonna oyongere okukola ebyamagero abo abalokose ababadde ku crusade eno basumululwe abalina ebizimbe ebibaluma abalina ebintu ebibatuga abalina ebintu nga bibakwata mu bulago ne babiwulira nga bibakutte nga tebasobola kwogera nga bayita ababalinaanye naye nga tebasobola bakoonako mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tuboggolera amaanyi ago amabi tuboggolera amalogo ago tuboggolera ebyo ebyokola abaloota ebiroto by'abafu tewali nkolagana y'abalamu n'abafu mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tuggalawo amagomba ago mu linnya erya Yesu buli kirwadde na buli kikoligo buli malogo gonna wabuuka mabuuke byali bigambo bayogera byogere tubifulula mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mugende mubeere balamu bye mukola birabe omukisa emirimu gy'emikono gyammwe girabe omukisa muweereze Katonda n'abaana bammwe mu linnya erya Mukama waffe Yesu mwetusabidde n'okwebaza era amiina. Amen. May God richly bless you. Bless you in Jesus' name. Amen.